olina asamba omwana wo ng'ali awo akola ebiko bwe bitajja n'amuwamu obuko nga naawe olaba obuko obadde bwa kintu kiramu n'oleekaana omwana wange omugoba omanyi bwasula mala kumanya bwasula badde nga nga omukuyamba obwo bugambo omulese bukulembere kubanga nalimba bato webali wano ate bajagala najjo ennaku zino naye mwani badde noyitako naye singa bali aho singa banaatuyamba kamba weyo n'ekirala olwaleero abakyala mulabe pulogulamu gye muleese abaana balya kubya mwebyokka tebakyali kubyabala n'abaabalala tebasobola kulya kubya mwe lwaki ne bw'oba ogenda mu ddwaliro oli muliraanga akusapulayizinga n'omugamba tiwaayo kayisi paka bakasigaleko wano n'omubuuza nti kugenda kuwaayo jiri nyina kwetwala ono mu ddwaliro kiyinza okudda ssaawa nga munaana n'akulaaza amala okukuba omugongo n'akatuma kennyini kayisi kayisi tugenda okambe maama wo akuwa essukaali gy'okulumu kasajja katunde katuka maama ti agambe essukaali muto mukyala nadda n'asera ejjiko bbiri n'aziteeka mu kyoko n'ateekamu n'amajja nagamu tebagakwata n'ateekamu n'ebindaazo bingi n'akawali mudwali aba yeeyongera n'agana engeri gy'agenda okulwayo mugambe nemmere agikuuyo mukazi n'akumao n'akwata emimu esatu oba ogenda gifumba otya n'akwata emimu esatu n'agiwa omwana akana akanyeba akatoberedde n'ennyanja n'aziteekaku era omwana ojja gifumba separate tewali kyotegeeza naye mukwate ku bintu byammwe abantu babiryenko abajja kusabaraka kati akisi buli muntu yeerowoozaako yekka bannaffe abaatukuza ekyo tebakikola nga bamanyi nti baraka allah yazireeta omuntu okujja n'alya ku kintu kyo manyanga nti baraka omuntu n'ajja okusaba emyanda akoleeza essigiri n'omugamba nti okwenirika omuliro kyokolete kumanyisa kumanyisa nakuwayo olizaawo eyensiebeegenda astrae ensiebeegenda astrae zikambabuli era ishaitali mutweddeko otherwise allah agenda kusiba nnatti mulabenga tetukyalinamu wadde n'ekisa n'ekitono naye bamaama mutuyambe bwemujja ne mubiwulira oba oli awo kale nkya wanaaba bakalengereza n'okolera ku bino byekugambe tubeere bangu nnyo enensi allah yagiteerawo ffe n'atussaako tuteekwa okukolagana ebyo nga bimaze bibadde bya kabadde kabadde katonotono nga nkawa abakyala ate n'akaabaami nkalina nenja kale nteri nga nfundikira sekondi nemekubaonako wali nendekamu kagapano yakabakonanga ngene wakati ekyo nga nkimaze bannange mbalambira okutya allah subhanahu wataala ate nga okumutya ye yatugamba allah subhanahu wataala nti mutye tumutye mubukakafu obwomumutya tumutye obukakafu bw'okumutya obukakafu bw'okutya allah bwekuliwa ekola byayagala byatayagala n'obireka nkimanyi nti oli muntu allah yatutonda nga tuli basobya naye yigiriza olabenga okola allah byayagala byatayagala okuleka ekyokubiri allah subhanahu wataala ayagala nnyo abantu abamweraliikirira tweraliikirire nnyo allah subhanahu wataala naye ngaasokeetereeza ekirasi okwejamu osobola kubeerera musajja kukuba abantu tebeesigamu ebisenge kisenge ali kikiri omusajja